Nti no yeke technologies tuleesa akapya engeri gy'oyinza okukolamu ettaala ejjako yokka nga bukedde nga buzibye eyeeteekako yokka street light gye twogerako wano. Ofunayo lire eyakubiri n'ofunayo diode emu. Diode eyo n'ogyokya mu makkati ga lire ku koyiro ekolenga positive ne negative. N'ogyokyako nga bwe njokyezaako bulungi nnyo negendako. Wano kuke technologies tuyigiriza okukanika tukanika byonna ebyetaagisa kati leero tuli mu kuzimba photocell automatic street light n'oleeta transistor yo B C 4548 erika amakulu asatu eriko collector base emita kati collector n'omwokya ku negative n'omwokya ku negative ku wali eri ku negative yaalire n'oyokyawo collector wo okugula okumu oka transistor n'oyokyako collector n'oyokyako bw'otyo collector n'ofuna ne resistor wanuke nayo n'ogyokya ku base ttaala n'okwokyako wali n'oleeta ne photocell nayo n'ogyokyako nga wenkikoze then kati n'ofuna preset eyo ya 10 kilo ohms yeye ekolanga laksa laksa kyekinti oyagala egendeko ettaala ssaawa emu yennyini era yeggyeko ku ssaawa 12 kati gwe mugaso gw'akantu ako kola banjo kyako kokyako bulungi kyangu ise simple circuit kyangu kati kalakisa okalaba okokyako n'okagatta ku magulu abiri amagulu abiri ogagatta ne gakola limu kati kuno okulala n'okwokya ku LDR eyo nga bw'ogiraba kyangu kintu kiba kyangu yaawo naawe okiraba ng'okoze ettaala eryeggyako yokka ere neyeeteekako yokka ku makya yeggyako yokka ekiro yeggyako yokka ku makya neyeeteekako yokka ekiro yeeyo saketi gyendi mu kkola biwitaga kati kyangu giraba kati nze mazo jjokya girabye yeeyo nga bw'ogiraba nkozeseza lire ya 12 eri LDR lead light diode ne BC 4548 kati yeyo webeera awo ng'ewedde ne lakisa nga ngitaddeko puliseeti eyo ekuyamba okutayiminga obudde bwe weetaaga ettaala lyo lyakiremu era liveeko so bwekityo bwe kitambula weetaaga LDR kati awo tokyako oyo positive ne tumwokyera ku positive oli owa diode gye twataddeko kati oyo 12 positive gwe twokyako kati 12 negative n'ogyomwokya mu masekati ga kataala kano ne LDR nga bw'olaba nkikozeemu awo kati n'ofuna wayazo zino emu ya out emu ogiraba n'ogyokya okwo nendala n'ogyokya kuli kati ezo zezikolanga switch zikolanga switch ezo nga bw'oziraba ke technologies subscribinga bw'oba onyumiddwa mu bufunze eyo ye transistor gye mbadde njogerako nga bw'ogiraba eyo gyetaaga eyo transistor neweetaaga naako ke bayita LDR light dependent resistor wekagwayo light dependent resistor n'ofuna neeyo variable resistor 10k eyo yekolanga lakisa.
yo variable resistor abo jirabe kola ngalaxa eyo lire ya 12 nga bo jiraba mwe weta go kola etale yo ayi wakawa owe bilimu.